Kalama TV. Twogedde nnyo ku kintu ky'amalagala, empiso ze batukuba, katandika contract, n'amalagala ge batuwa nga tuli ku contract. Amalagala mangi nnyo oluusi agabeera expired, kye twabagamba nti mugezeeko okubeera nga mwegendereza amalagala ge bakuwa, sooka ogalabeko. Ate bakadaama abamu ne batugamba nti oluusi tebafuna mukisa gwa kulaba kapaketi eddagala lino lirivuddemu. Olwali tugenda kubeera ne video, Kadama agamba alina empeke nnyingi ze bamuwadde ez'okumira naye buli bwamira tewali nkyukakyuka, ate awulira amakerenda ge bamuwa gamwokya. Ezo zonna zonna zimulaba awo mpeke, tugenda kubeera nga tuzitunuulira, then tulabe kiki. Mwegendezenga nnyo, ddala ekintu ekikwatagana ku bulamu bwammwe, mwegendezenga nnyo empeke ze mumira. Kyalibadde kirungi nnyo okubuuza bboosi wo okulaba ka paketi mwaji panado oyo n'olaba expiry date, kuba kati panado ge makerenda aga bulijjo ge mutera okubeera nga mufuna. Labako expiry date, ayinza okuba nga takikuwadde oba takuwadde empeke ezo nti akigenderedde ni nabeera nga nayetalabye ni nga aziina dda kuva dda mutwene oguguluma nagamba mira panado nga tayagadde kuwa mpeke ziri expired naye n'akikola kuba abadde takigenderedde. Naye bw'oba olabyeko n'omugaana zino ziri expired, nio kibeera kikuyamba kubajjukira nti eddagala lyonna eribeera expired libeera butwa. Kati gw'oyinza okuba omira ekintu ng'ekintu ky'omira ekyo kyeyongera kubeera nga kikosa bulamu obwo, ekintu ekitali kirungi. Tugenda kuba nga tutunuulira empeke zino. Kadama yagamba nti empeke zino nga bw'oziraba awo mpeke nnyingi nnyo, naye buli bw'azimira awulira nga zimwokya. Njagala mbabuulire nti buli bw'omira ng'eddagala n'owulira nga likuyisa bubi, eddagala eryo teribeera ddungi. Lwa nsonga eddagala tolina ddimira kuyisa bubi, wabula olina ddimira kuyisa bulungi. Ate nga amadagala gano gaawukana ku mibiri, waliwo nti nze nnyinza okumira empeke ne zitankola bubi, ate omulala n'amira empeke ne mukola bubi okusinziira ku mubiri gw'omuntu. Waliwo empeke ne zigaana. Kati wano balwadde ba sukaali, balwadde ba pressure, mumanyi ebyo nti waliwo empeke nga za njawulo nga bagamba zina pressure, zina ya pressure, zina ya pressure, naye nga zibeerako n'enjawukana, zibeerako n'enjawukana okubeera nga mulina okubeera nga muzi omuntu waba agambye nti nene empeke zino za pressure na zino za pressure na zino za pressure. Oyinza ogenda mu ddwaliro gy'omize eyo n'etakolera, naye nga ate omuntu omulala agenda kubeera ng'emukolera. N'obeera ng'oli mulwadde wa musujja, n'obeera empeke zitakolako, ng'omulala zijja kubeera nga zimukolako, ne infections nembeera nga mwina mulina infection yemu, naye newabeerawo eddagala gwe eritakolako naye ng'oli ligenda kubeera nga likolaki, ligenda kubeera nga limukolako. So mwegenderezenga nnyo empeke ze mumira. Temubalagamira mpeke nga temutegedde. N'empiso mutugambe nnyo ku mpiso eyo gye babakuba. Empiso eyo mugezeeko okubuuza baddokola empiso eno yaki. Newabeerawo ne Kadama yatugambye nti nno babagamba bagende bamukubise empiso ya coronavirus okwegema obulwadde bwa COVID-19. Nze nagambye Kadama, bwe babeera nga ne bboosi wo bagimukuba n'olaba nga akacupa ke bagiwali ke bakuba ne bboosi wo bagikube, naye bw'aba agamba gwe bagikube nze tebaginkuba, beri empisa ebeera nkyamu. Bw'oba ogamba twegemya coronavirus, lwaki ffenna tebatugemera mulundi wamu? Ogaye tugenze kwegema coronavirus, bagikube nange baginkube, naye gwe ogamba nze baginkube ate gwe tebagikuba, lwaki? Gwe lwaki ogitya? Okutya ako kw'otadde mu mpisa eyo, nange mbeera ntya? So kiriza ekirowoozo kyange ekigamba nti nze saagala kunkuba mpisa eyo okusinga bunkaka bajinkube, nga gwe kennyini antutteyo otidde okubeera ngaakola ki nga bagikuba. So anyway, kyekyo katusooke tuwulire emboozi ya Kadama ono atunnyonnyola empeke zino zaamira. Kadama TV gyebaleko ssebo, njagala kuyambibwa kubanga obulwadde obunnuma bwantandika mu kisiibo. Ennaku z'omwezi zaalimu abiri nga bwantandikira mu kisiibo kya Ramadan, naye ne bunyiikirira ne bantwala mu ddwaliro nga 26. Era ebbaluwa ngenda gikuweereza, naye bwe bantwala ne bampa empeke zino. Era mbadde nga nzirangayo nga banzizangayo nga bampa empeke nga nkola ki, ng'empeke zino nzimira nga bwe baba bazindagidde.
Naye mpeke njagala kwebuuzaako Mr. Kadama TV. Simanyi bwendwawo mpeke zino bw'olwawo zimira ng'ofuna obulumi. N'owulira ng'omubiri gwonna gwonna gukuluma kati zino mpeke kano kenkutta okalaba kano bwenkamira. Ntandika okuwulira ekintu nga kinjokya ku mutima, tesimbuka tevaawo eno gy'olaba. N'erinnya lyayo baagiziba siriraba bulungi. Naye zino empeke mpulira mu Mr. Kadama TV kuva mu gw'okutaano ndi ku mpeke zino. Nabeera mu ddwaliro wiiki nnamba ebifaananyi ngenda bikusindikira. Naye empeke zino z'olaba nga zimmira. Bwenabeera mu ddwaliro bankuba nga jjukira amagulu gazimba, emikono nga gizimbye. Naye ng'era byazimba wano nga tuli mu kisiibo, naye era nga nkola nga sirinaako lunaku n'olumu lwenjosa nga sikola. Kubanga Mr. Kadama TV na wano we njogerera essaawa zino, amavivi gannuma, emikono ginnuma, nninga gwe baakubye emiggo nze kwolaba. Naye nsaba kunyama Mr. Kadama TV, muzina empeke zemmira. Nyamba ssebo taata wange nkwegayiridde. Nyamba muzina empeke zemmira ozinnoonyerezeeko oba empeke zino tezigenda kunfuula mulema mudda. Kati zino baŋŋamba mu wiiki miramu omulundi gumu obuweke mukaaga buli wiiki. Zino wemira kano ku mmande ssaawa 9 zino mmanyi n'omumira obuweke 2 era ssaawa 9 enkeera. Kati ono vitamiini kati kano bwenkamira obulumi nga bukkakkana. Na zino nazo wenzimira nazo ng'obulumi bukkakkana. Naye eno zino baakyusa zino empeke okuva bwe bazimpa twavaayo mu ddwaliro ne mukama wange omwezi ogw'omwenda. Naye empeke zino ŋŋenda ozisumulula ng'empeke zaasumululwa. Ate ng'empeke zino si ze mbadde ngammira, wabadde ngawo empeke endala ze mbadde ngammira ze bampa ne mmira. Naye zino sizitegeera empeke zino buli we nzimira zinjokya ku mutima. Owulira nga wenna wenna emirembe gikuweddeko. Mr. Kadama TV nsaba kunnyamba. Nyamba taata wange nga oyambe abalala bonna bonna benze nga mpuliza. Onnyambe ssebo. Obulwadde mmanye empeke z'emmira zijja kunviirako obuzibu kubanga tewaliwo lunaku lwe bagamba mukama wange okunzizaayo n'atanzizaayo. Era baatugamba appointment eddako ya mu December. Naye nze gw'olaba kati ntambuza mwezi gwa 10. Naye kati nnamira lino eddagala mpaka wendidde ewaffe 2022 najja eno mu gwakubiri mu January nga 2009 ne ntuuka ku woofiisi ne banfunira omulimu nga 2 era wano wendi najjawo nga 2 ne ntandika okukola nga 3. Naye kaadi yange mukazi nga bikaseera waagamba nkola mpola kati kaadi yange ne balwawo gireeta. Bagireeta mu gwamukaaga kaadi endaga nti nnina okukola kontrakiti egwako mu gwamukaaga nga 15. Mr. Kadama TV nnina ekizibu kino ky'olaba.